Ojo chaba tu gani mbwa kuata kuas? Ojo tu kuati. Taba ya genda kuzi. Nyesi. Ya kongeza kudovuzi. Baba ya genda kuzi. Nda benga bidomo tebiri mamazi ni naza abana. Beba kani nienda kuzi. Genda kuzi. Saa genda kwenyini. Ne ninda banno everybody mabega abalala ngambe kumwe mwangu we wa bali ne bekoza tenga tebatambu ne nyimirira ne nyimye ne bakumba ndaba msaje janga anga yamba de jacket ya black ngiri nkidde maso na mpika mpika genya buliotia mama anti ojali ne mugambe kijali gam at college yangu wan ni nyenda college gwe nambi kamaso we nejege muwa we nyambad nangi njam nasibese miku nebigere watu yako katulo kuve waka walito gambie kuba maneiba ho wajuraga watu yako gambie sawa gamba kwa hiyo kuhuza gamba sila wengu msajia wea kuitia na kuhuza wea kugandila kijangu wa hito mwelara ya wea wikide chukufi nga angalabi kako usi nyindo ya kasamu la ya gero kuita kana avambani wa yudense mwana Neva ke mbe banonya simanyi ko bali mu kasira ko akwitira eh bali eri go bali be ya uteko yabenze ni mukwangu wa speed ngigenda ne bali bali mu de kuzi senya amazi go genda bali go bali senya ati kuba kuzira mukubo ngabano bali senya ngenkumye bali ati wamara bama uko okusiwe mugwa okusiwe ebibumbe njeke tukumikolo n'ebigere kicyo jjukira yankusi mukubo muki mukayitusi yakozisiwe tegire Yeven Zigi, Yeven Jaga, Kuba Kiri, Ninga Yahusivim Yan Sivamun, what Nakwatanesi and Asivim Kati Ovayo Kuvayo Nagayo Ningi Jawaka Sayo Namba wa mara ye agenda yaduka ngotegira ngawe ngande semushi ubigoye nika kusibye agenda taneze na yageza ko ni nesumulu lako basi ne wesumwa nesumulu ebige nesumulu ne mutwe ngende waka nesu amazigange ngende waka nesanga bali bazedda ne bambuza kugo genziwe kambe kineda be nyinzi kweli Baba tuwa mukambu. Natia. Watu. Mukambu. Yali mukambu. Ndiye banga liwa mara ngoli kuto tuwa kuli. Tuwa pizza. Wabe langa uwe. Yabe mbembe mkuli limpeo. Mpeo. Ati baba tekira ati amboli kuto. Neiba ya muvu ulira. Neba ya kitegera tangu yobuto. Ayeba ngamba kwa tigumeru no lubuto. Ni ngamba iti nedda. Mwamuli imba. Ni mba gamba iti nakarie meri. Ulu. Mwamuli gamba meri. Ni nakarie meri. Neba te ya kuita kona kebega na mba. Mba ito. Ni ya kulaba angabulaji. Wauli lango tia wanungo uuli doino rujuto. Wakando wauli lango mpeo ndo ya kufuwa ngeti. Kufuwa mubili kwa na.
Tuwalala kwa musujia. Tuwalala musujia. Ya sese manga kwa yamba na jenga. Ah. Mamba za jenga. Kati mutaimu ya yoku nyedagara. Kedagara ili ya kuisangalita. Wabu. Tawa kufuna chakunye basi kufuna. Ngambe dagala dagala linulionyo anganga wakazi nengu tuwabili. Newe ndi mira. Newe ndi mira nengue nuliza. Nuliza. Tudeo watu gambi waluwala. Itilina. Idagala lwa chito wamina anga dagala. Na walikuwada. Hawa funsifu na uonji ya chukuria. Chichaba. Hawa kwa meendi mira, manyeti no fulu mwagulu kulisese. Matu alisese wana. India. India. Baga mboga kuwange daga lango ulikuweka munte. Mati ya wanga siri aga. Marito liaga. Marito yaga la vula mwakubela ngidaga la waliwe kutereke. Waliwe kutereke. Ngasi mani. Marito mani. Nero msawe na wakua ngidaga na chiteke za wako la chini. Atege ila cha gamba. Waliku wali suranga usuzi. Baba te ya gamba kwe time wali uwamira ngidaga na tuwamungu za ngako daga na wachi mire daga. Samu uza. Uwamira ngamungu. Soko utemele temele mungu. Obera ocha nungwa na o. Na kubicha ucha. Usiwa usiwa ocha. Aliacha. Wali. Mwa na baby. Baby uko ina. Ya li mubanga li nkanaji. Mwazi. Obera ocha na hii. Ufune choko. Temele mungu kufa kumachai kukera. Tinkera ni mkola kwenye chile mwachi me. Break it, dance it, power it. Uruganda lwe noza mu lulimi lwe nyinyi kati kujja tuvunulira. Kumacha omwana oyo abe ayisibwa atakuba omwana yenna tumanyi obudogo kumaya buguno tuli mu sizoni ya mpewo. Abeera watya? Ayonka. Omuyosa. Oyo alina amabeere agayonsa omwana. Amabeere era alina kubanga abasobo batugamba abe ku mabeere naye olwo. Sembera keno tukulabe. Omwana ayonka, kulembere ilu, titulina uyambi mkwalachi, mumala. Nyinga batu gamba kwe skini ye, sini onji mwenji omwana mkwalachi, okuyonka, na yu ulembera jitulina, oba jitulina, kale sini onji mwenji. No ya vira watia ukuba kumacha paka wakulu. Watu uli damionsa na yate chemanyo mbadie na mwano. Ababade wona batu gamba ababuba yonsa. Na ye okusinzira ekiri kusikini ya muganda wangigwe mjira vienga vwecho werie. Ne kubelerie vwecho weriri. Na ye olembera jempita munze mama nze tata. Kati ngena nentunulira amataga bei nga sigenda kusobola nengeza ko kugamba olumu nga manti Katonda ayamba ye oba Katonda yaba agenda okuyamba nenga mambi nange sali kyangadde olwo busobozi kubanga sirina busobozi bumala kati omwana oyo tulide no tulide neva mwedaga kweje myaka omwana ayinu amire daga. Amira dagala ba mso kusana esira po baji mujako kati watu wampiki mpikeza noko mirambu zizi za kawuka mwana mtu wakutafuna kalia kawuka wewa mama wa muyonsa ateli ya dagala ya noko limira sawa bili no makinga shua di sawa bili wezuwe la kumacha mwana noko vanga alimira sawa satu. Mama eno makinga shua antina noku mire takara. Okuziza kali ya kawuka. Umano vuta huyo onkira mchi. Muliri ya bere. Kati edagala alifuna. Edagala mama alifuna. Na inga ungabo manyi tibienja.
kwebicho wakati atina kana kalimu ekifuba singi nyo kakolula kolula ayiritira muli nainga simanyi obalu wachi nenga batu gamba tumuje kumabiri na ya mata ina kuzino gabe bebi ye talina buzibu bonna. Gamba Obulwadde ite simulwadde. Mulwadde Obulwadde bwe tugenda kutegera mugomwenda nga tano. Abasawo bwe batugamba. Nga tano. Nga tano dilo anabawezizo mwaka. Gundi guno omwezi ogomwenda nga tano. Bagende bamujeko omusayi. Bamanye ekituufu. Batubulire. Bamulamu basimulamu. Naye nga tetuna manyi. Naye ate ba bebi banywa sirapu. Ate ono bamuwa mpeke. Ate basawo bamujjako omusaayi ne batugaana otugambe ekiki. Empeke tutabula otuta. Ono okufumbayo otuta n'otabuza mweyo empeke. Si kutabuza gano amazzi amakalu. Ne tumuwa. Ku jjiiko. Empeke emu buli lunaku. Bukenenda bwa butinitini si bunene. Kati omwana oyo waba wakulabirirwa plus talina kuyonka muba mwetaaga ki? Amata. Kyokka. Era amata n'ekirala ekyokubiri bagamba maama we basuubiriza mwayinza kuba nga namutipi kuba n'ekifuba kingi. Kati baatugamba tumwawulire maama asuula obuliri obubwe n'omwana asuula obubwe. Tibi akwata ena stage yatuka kumumira omutyanga. Tetumwenyala ku lw'ensonga buli lwe tugezaako okumusoku kubeera ng'omwenyala aba alaba nga gw'okoze eki gw'akoze ekibi kuba ffe abasawo batugamba waabaayo onsa mwana we ayambale masiki okutaasa omwana we nga tumaliza kiki wandyagadde omulabi akuyambe nze kyeneetaaga abalabi kyenaalyetaaze abalabi ba ttivi kibali tuyambye banyambe kweri oyo omwana kubanga sina busobozi bumala nze mama nze tata ngwe bamagambye story yange yonna jenvudde akakati era sinaterera kubanga sina kalimu nange ndi muzadde akakati era uyo nafunye era kati mutwalanga mwizukulu wange sinina busobozi sinina kikindi ku myaka 2.5 nyo muzukulu era kati nkitwala nti mwizukulu kubanga olembera jempitamu myaka gikyali naye ng'era olw'embeera era nkaddiye. Eyanditaze okuyamba akusanga wa oyine namba y'essimu kwayinza okusanga. Enamba y'essimu yali neetaaze okunsanga. Enamba yange eri 075-9-4-5-5-23. Eri 075-9-4-5-3. Oli waba yanditaze okusindikira mobile money kindi kyo neri manya ki? Eri ta Christine Nanta. Eri ku WhatsApp oba teri? Bade teri ku WhatsApp eri ku gundi. Just nenga ku WhatsApp ninda vira. Singa baba bansindikidde akasindi ngenda kubira. Please kati. Singa wava mu muzira kisa niyewaayo okulabirira omwana oyo tumumuwa kubanga era busobozi tetulina bumala kubanga tutaasa mwana okubeera bulungi ate n'ebingi kubanga mamwe teyasoma nange saasoma sobola kufuna muzira kisa n'amukuza n'agamba wayinza nyala kuweerera akole ki asome ate nze kye sitagenda akola ki kyesitali na sobole kubanga nange nina bange nange batu kyoddemu nekyoki kyoifa teweerabidde kajanga ozaalibwa kyendifa nga seerabidde oyinza okuba ngaolesa empingi naye olina ekyo kyoyinza okugamba nti kino kyo nze kye nejjusa oba kyembeerawo nze nejjusa lwaki maama wange teyandaga famire yange oba lwaki teyandaga kitange obuvunaanyizibwa tebwalimbaddeko weebuti
kubanga vunanyizwa po banange nakakati muntu demu ile kunga wemba gambye ntuli bana munana teka kone bange 10 wade bange balina family ewawe balina je bali bazika na yenze kubano munana kati ndeke kono no womwenda wakati ono wa mwenda naye talina kitawe era kati yali ku side ki yani macha singa katonda ajao mu ulamu wensi kubano omwenda kitegeeza twali wayinza okola ki okubazika era ndi wano mukazi gongo emusanze ke kano kendi mu kemanyi kyeta we manyi kubanga ere jemba gambye bukojja tetuna kituli nejeje wafune yatudde wawo kakato gina mutulirira ashira bogenda bakulangira muri bana Kenya nimukulemera wanene ninga bazira kisama mbimbasaba enaje muri munda bi mumpolide mbasaba banangi alina kali na kuna nsaba munyambe munyambuli na kuna amaziga ninga mutufu chempita muza chimani ngeze za kufuna basajja banje abampasa nebuli basanga neno family banga amatekene jitukutwala atingira sobola kuleka familia yange nti kubanga mfunye omusajja nimbiri kuba banimba banzalamu abaana abaana tebaba werera atingena nentunuli yanga mtufu era jinta musimu kayanza kayanza ekiwe